Je vous fous de quoi? Toi, la Maori Renga, et Tingana, Comité Mbagano, et les social media, Facebook, WhatsApp, Buriwamu, Gavaisa, et les fans, et les batflagants, Bobby Anga, et les fous. Et les fans, ils vont biata ambula, et là, on n'a pas le compte internet, il y a freezing, la Cuba, avant, tu vas poster les fans, et bah, quand Bobby Anga, la Mulamunga, et les Omukono, naturellement, les fans, Bobby Anga, Mochal. Nabagezaako okulaga nti Bobby Anga yakubiddwa n'afa era ekintu ekyo kyaleetawo nnyo okwekanga mu bantu bonna bannayuganda bonna ne bannapipopaabo n'okutwaliza wamu kuba Bobby Anga yali ebiseera ebyo nga kyali mu police custody nga tamanyiddwako mayitire ge ng'era tetumanyiwa watuufu wali era ekifaananyi ekyo okuvaayo nti afudde kyasikula bannayuganda emitima ne batandika okubanja omulambo gwe. Bagamba wakiri batuwa omulambo omuntu waffe tugende tumweziikire naye ebyo byonna byonna tugenda kubiddamu wano eno olunaku lwa leero kuba mukama atuwadde omukisa olunaku lwa leero nsanze omwami ono era mufunye tugenda kwogeramu naye mukulu Bobby Anga n'embozi ye yonna yonna okwatibwa kwe kwali kutya kyekyamukwasa ebibuuzo bino byonna ebibadde bibali mu mitwe ebibadde bibatakuza emitwe nga mwebuuza kyekyakwasa Bobby Anga bamukwatira wayakwatibwa atya byonna byonna agenda bitudamu olunaku lwa leero munegateko nga tugenda mu lugero luno olwa Bobby Anga emboozi eno gyagenda otunyumiza olwa leero damba Eric Gemanya gange abalungi abandaba oliko munno ne dataako twanirize Bobby Anga twogeremu naye Bobby Anga sanso okulaba kulikayo muganda wange yes boyinza okuba nga tokimanyi kuba mu biseera ebyo wali munda naye ffe eno gye twali ebweru twakulabako ng'ofudde wali mufu era twali tugenda natandika kusondera mabugwe naye ate twewunyiza nnyo kulaba mu kkooti era kino abantu abamu tebannaba nakikkiriza nti ddala oli mulamu so kyenjagala tusooke tujje Bobby Anga yegwe ebyaddala oba muzimu gwo gwe gutudde wano olunaku lwa leero yenze owaddala we ndindi mulamu siinaamu buzibu yadde n'akamu ya Bobby Anga katono story eno abantu bakyebuuza ki ekyakwasa Bobby Anga kuba tetwategeera twavudira buwulizi social media nga abantu batadde Bobby Anga bamusibye Bobby Anga ali ku polisi netwebuuza ki ekikwasiza Bobby Anga kuba tetwamanyako musango gwonna tetwawulirako nno Bobby Anga abadde waneno oba tetumanyi kiddala ki ekyakwasa ekyankwasa ndowooza mwategeerako nti baali bakute omwana waffe Denis City yes ne bamutereka wekawempe ku police station kati na posti gye nakola ne mbagamba bannange tubeererewo kyali waffe bamukute ali ku poliisi tugende tumulabe nkya tumanye ensonga lwaki bamukute then tulabe nga bwe tusobola okumuyamba yes bwenateekayo posti eyo waliwo eyankubira essimu nangamba Bobby Anga posti gy'otaddeyo gijjeeyo nimuza lwaki njijjayo nangamba jijeyo nengana nangamba kogeza n'olinya ku polisi tugenda kukuba amasasi nemanya ntatiisa tiisa nengamba tolina byongamba era tujja nenkunga abaana netulumba ekawempe naye nga bannayuganda nga bobamanyi twagamba ssaawa bbiri batuuka ssaawa nnya kati ffe abatuukira mu buddo obwo bwe tatuukira nga bali tebanawera abangi kubanga singa bali bangi bali tebasobola kuntwala kati bwe natuukawoawo jjukira bo batwetegekedde dda natuukawo nga siina kye nayogedde ne bandya mukyala waliwo afande yangamba order from RPC okunkwata yali order kuva ewa RPC kubanga bali bakimanyi nti nzijja nateekayo naye nga nange ndaba omwana bamukute tebalina kye boogera nga ngamba lwaki ne nteekawo posi kitulumbe abaana netulumba kati ate bwe bakwata Denis City ne bamukozesa ng'akatego nga baagala bakwatirewo buli omu enatuuka ne bankwata omwana omulala najja ne bamukwata nga buli asembera gwe bakwata nga ne bwaba siwa people power kubanga ekigambo people power ne bwoba tekikuwandiiseeko wano nga bakola ki nga bakukwata ya ku poliisi bamanya oli wa people power yadde toyambadde bya red ya basajja ne bunkwata ne bunyingiza kati bwe baali bakuyingiza bakusomera musango ki tebalina musango gwe basomera kubanga nalaba nga bangi balina emundu nemanya nti bwe nkola ensobi bajja kunkuba so
sina chena nyega na siri kabu siri si wali womane yali wonga kwata katambi mm. Irane banyingiza nga sina chenko singa narwana mko nali segenda kuona yeah. Era katonda nyamba ne banyingiza bulunji nga abantu bategede nti wendi awo mm. Eh so mbeera wete byali abubyanga nsebo wali bakusibire kawe mm. Then after some time ate twagenda okuddayo kawempe nga tochali wache chatuka mm. Kati kawempe mm. Jukira nasanga deni site nga amazewe nako bazali biri mm. Nange ne wangatako yeah. Kati ate polisi te bagamba esawa biri munya bwezi itako mm. Baina kutwala mu koti yes yeah, atenza akona akakwata mm. Kati namala mu enako eza mm. Ne bagamba afande nkola chiwano esawa biri munya ze bagamba ziweddeyo ne bagamba abo bobo ya sobola sobola kufuruma kanti gwa ine bisumuruzo ne bagamba mulabika gwe muzanyira kote mummanyi mm. Na situka ne deni site ne tukubo oluji nitugamba banange nitugamba mugule wotufurume tugende ba moto twale mukoti rwa rwekomera nitugamba mututwale mukoti obaba tuwe bayiru tuveba ni sawa ziweddeyo so tutwali tugenda sigalawo ku polisi naye lokuba twatekawo embeera ne bagamba bano tebagenda sobolawo wano era we baleetera abasajja abo besimanyi obaba SMA ayo baba akinze nali sibamanyi era nagenda okulaba nga abantu kimye banfuba obufuba buli eno bali muleya bambade zibulleti purifu baine mundu okitegeera katawo ne ngamba jiwunye tewali kyakukola katonda yamanyi gye bantwala nali simanyi gye bantwala se agenda ne batwambaza abo masiki ku maaso ne bagamba muyiteo ne batutwalira mu motoka zino zi drone nga eriri tinted bulungi nnyo nga neddoboozi ne boolekana terisobola kuyitamu ya ne batutwala naye ng'ensi yalaba nga batutwala sawo baali tebasobola kukola nsobi kubanga bantu baalaba nga bakola ki nga batutwala era batutwala bwe twatuuka eyo munda nga tetumanyi na gye tulaga bwe twatuukaawo ne batuggyako bimasiki ne bagamba mwe mubeere wano efujjo lye mukole bweru musooke mukakane wano era abasajja ne batutereka nzaawo nali sina kye nsobola kwogera yeah. Kubanga nali mu mikono gyabwe era nabagamba saawa zino mwe musalawo mm. Naye katonda nga tanasalawo nti fa tosobola kufa nakikugambako n'emabegako yes. Abatulaba mm. Nze saafunamu nakweraliikirira kubanga mm. Namanya katonda waali era nga tanaba kusalawo nti fa sigenda kufa yeah. Era naguma nengamba ah nembibalekera abaali ebweru so ah namwe ne mukolo omulimu ogwo mwe balemba sima ku social media mwaki kubalere mubateeka ku pulesha yes. Se nali siri wa kufuluma mwangu musajja yansuubiza togenda kufuluma nga bamaze okulonda kubanga mwe muleta wano obuvuyo era nali sigenda kulonda era nagamba katonda yamanyi sebo si mwe musalawo era abasajja nga bandeetera bandaga nikantu gwe gwani sokulabe nga bakulaganako ekiri eki ku social media yeah. So amaanyi gamwe ge gatuyamba okufuluma abantu awo ekifo kino kye bakutwala muntu ne yes mwagendera mu masiki naye by any chance oyinza okubanga ekifo kino eno okimanyi oba wakitegeera ng'ovudde amazima gali nti nagendera mu masiki nokuda nakomerawo mu masiki yeah, kwanga bwe twatuuka mm. Abasajja batwaniriza mu geyena ne bagamba welcome to geyena magamba bulijjo geyena eri wano kumpi tuvugidde weda kika ntonotono ne tutuuke geyena hata ate bwe twasanga munda na baba mu bali tebamanyi abamu ne batugamba muli na lufenya abalala ne bagamba mbisimanyi muliwa abalala ne bagamba tuli kireka kati mwezi sawa nali sobola kumanya yeah, ekifo mwendi iya kwanga nagendera mu masiki era n'okudda nakomerawo mu masiki mm. Ate nga sisobola kufuluma bweero mm. Nti ndabwe musano bange nti waliwo omuntu azze okukyalira akubuulire nti oli wano osegeera sembeera bwete bwe yali mu kifo ekyo wali tosobola na kulaba musana wali tosobola kulaba musana ekifo kino so tubuulireko ku bwone environment efaananyi etyo otusigire ekifaananyi abantu abamu abatakibeerangamu kati nga gwe yabeerayo twagala otusigire ekifaananyi ekifo kino kifaanana kitya waliyo nzikiza wonna oba waliyo njagala otusigire ku kifaananyi ekifo ekyo nze mwenali kubanga bagamba byanjawulo naye nze mwenali yali room nungi nga bagisiize painti nga katate nga wo wali wanjawulo basingako neruzira nga bakuteerako naawe osobola okwebaka
naye nga bambi tosobola kufuluma bweru n'olaba omusana buli kimu kiri awo amazzi akawunga bakakuleetera awo naye nga tolina gw'osobola okwogera naye oba okuba essimu so abantu bwe bakuteeka eri baba tebasobola kumanya w'oli so naye ng'ekifo tekyali kibi nti kitiisa oba kiki naye nga bakuteeka eyo tolina gw'oyogera naye muntu wonti abamanye kubanga waliwo abangamba nti bo bamazeeyo emyaka ebiri nga bali eyo nga tebalina gwe balaba teri abakyalirako so nze nali sikirizangako nti ne safe house gye ziri naye najira wali mu safe house tufunye nyo story nyingi nyo ku safe houses zineno bantu baze banyumya story ez'enjawulo ku safe houses abagamba ebikolwa bwayo bityo obole eddembe ly'obuntu oso tuwulira waliwo ebikolwa ebyakutuusibwako ng'oli munda eyo ebyowalaba nga byali biyingirira eddembe eryo nga ggwe munnayuganda amazima gali nti mpozi ekifo kye mwe natuukira ze kyali kyanjawulo kubanga naye natuuka ne bambuuza kiki ani akuteekamu ssente bino bye mukola ani abasasula ne mbagamba bassebo teri ansasula bino bye nkola mbikola ku lwange era bwe mba ŋŋenda okubaako kyenkola oba kutambula nga bwe mundaba nga ntambula nga mpanisa ekifulaaga nga nkoze eki ebyo nga ntambula ku booda zange mba mbikola ku lwange ne pulezidenti wange abatamanyi era ne bagamba nedda tekisoboka nagamba kweri ne mbagamba ye era ne bagamba kweri naye nga kisoboka nagamba waliwo abateekamu ssente oba Bobi Wine abateekamu ssente nagamba mugende mwekalakasa ne mbagamba bassebo nedda ne bambuuza Museveni alina kye yali akoze abantu bwe bakye yali akukoze ne ngamba tewali ingamba tewali naye nze nsaba kimu awumule emyaka asatu mwena gyatufugidde gimala nze sirina kye njagala nimbaga era ne mbakakasa nti ndi mugumu kyonna kye bagenda okuntuusaako be bamanyi kubanga ndi mumalirivu ekiba kibi ngamba mpozi bansuubiza obutafuluma kulonda kyokka n'ebirala ne bantiisatiisa awo naye nga si byamaanyi nga gwe batiisatiisa ndi mugumu ebibuuza naye musajja gwe ekifo mutuuse tomanyi era osigala oyogera ne bagamba ate bwe bakufunirayo ku ssente ne bakuwaako ku ssente tokivaamu ne bagamba bassebo bino bye tukola teryatusasula so muyinza okubeera eyo ne mulowooza nti bateekamu ssente bwe mugamba nti bwe mbuwa ssente zisingako takivaamu no basajjamwe tuli bamalirivu era ekiba kibe tetugenda kuzikiza era abaana mbasaba mu abali eyo ebbanga wabulayo tono si myezi tubala myezi bannange twebeereremu abagenda mu kucakala abagenda mu mwenge bannange tusooke tuswame mutulindemu kubanga abasajja baliredde okutusiba tuleme okulonda so abalina enviiri amalaasi bannange musaleko enviiri ezo kubanga omusajja wakusangira ng'olina enviiri agamba namusanze n'enjaga ate tosobola kwegaana bwetuuka mu maaso g'omulamuzi ng'oyika enviiri ezo agamba bugambi nti genda luzira so twebeereremu naye nga teri kuzikiza ekifo kino wamalayo bbanga ki wabeera ojjukira kujjukira obulungi ndowooza yali wiiki ng'emu wiiki emu nga tofuluma bweru tolaba musana tekirina ngeri gye kyakutraumatizinga mu mbongo n'owulira nga kikunyigirizanga kikunyiga naye nga tolina kyakukola naye ng'ate mu mutima mpulira ndi mugumu kubanga bansibidde bwereere kulwanirira nsi yange ng'ate esaawa zino kye bakola okunkwata ne bantereka eyo bamugula abantu bangi amaaso baguka amaaso ne bagamba kati Bobi Wine ono atalina kyayina bwe bamukwata ne bamusiba kitegeeza abasajja batidde ng'amanyi kirina be kikyusa abantu bangi bali mu kukyuka ku lw'ekyo ekintu okitegeera so nze nali mugumu ng'amanyi era ku social media abaana bakola ki kubanga tosobola kubuzaawo omuntu waabwe ne basirika abaana ba people power tuyina bwagaze eri omuntu wa people power naddala nga bamanyi nti oli freedom fighter kati nga nze bannange kambabuulire sirimu byakatemba si firimu tituli mu kuzanya firimu oba twagala tuteekewo ogundi nti twongeze omuwendo bwe basobola otugula ea no si bwe kiri bassebo mwe abatulaba yes waliyo abaliyo kyemmanyi nga bo baagala kukozesa kyansi eyo bakole ki babalabe babagule naye bannange nze sirimu abo
siri mwabo njagala munkwate bulungi ndwanirira nsi yange bubanga oli eyo gwe weteeka mu people power bakulabe bakogule bubanga oli mu filimu mukatemba banange tuyamba utuvire ndoza mukitegede nti tuli mu byaddala tetuli mu bya katemba muyinza okulowooza nti ki kati ngaze sina kyenina nawo ndaba kati lwaki bannemerako so muna Uganda ali eyo olina kwebereramu nze pulezidenti wange yayogera kimu nti weebereremu era nebereramu anga nga bwe twali tugenda sebe nagamba mbobadde oyimba ennyimba ng'oleekaanira abasirikale tuyimbiremu era naziyimba kyenzijjukira nanoonya oluyimba lw'eddiini lwensobola okuyimba ne lumbula mu mutwe naye ennyimba za pulezidenti zonna naziyimba nasookera kusituka tutambule ne nduyimba ne bagamba eki gwe olina abasajja nga bambuuza naye gwe aziwandiika ne mbagamba sinze nziwandiika musajja oyo mwagala obuvumu obwabujja okubanga osobola n'okuyimba ennyimba za nga ndina mu mmotoka abasajja mu mmotoka nga mulina mu mmotoka baabo baali basobola okukola kyonna kye baagala ne batalaba awamanya kati mu kusooka nasooka kutyamu ne ngamba bannange naye bwe namala ne ngamba ekiba kibe Katonda yamanyi kati kyali gwe nali naye denisite nemukwata ku mukono nemunyiga nemugamba guma ekintu kino twakiyingira nga tumanyi ng'ebintu bwebitu tubisuubira so nemugamba guma nagamba mwana nagamba nebambuuza tubadde tukulaba mu buvidiyo ng'avuma Museveni ng'okola ki yakukola ki alina abantu bo beyata nembagamba abasebo nzi omusajja talina kye yali ankoze simuwagirangako era sigenda kumuwagira emyaka gyafuze gimala era nimugamba mulowooza tewaliwo muntu mulala asobola kukulembera eggwanga mugamba abantu ffe tulonda pulezidenti gwe twagala naye bwe tuvaayo netuwagira gwe twagala ate mutukwata wallayi teri atuteekamu ssente era tetugenda kuziikiza ngambe bagamba direction bagamba n'omwana yeesiga kisebo ffe tukulina saawa zino ffe tugenda zitalawo era tugenda kulonda nembagamba nembwemba sirunze kati ate akalulu kamuke kabadde kagenda kuwanguza oyo musajja musajja abantu bamwagala bubyanga osooka omubuli obulungi oli mu maaso g'abasajja abasajja bakutte tumanyi nawooli naye olina obuvumu obubaddamu ebigambo bito obuvumu bwali obujjawo amazima go gali nti omutima gwange mbeera nagwo ate kyenjogera wano bwonsanga kyekyo kyenyini kyengenda okugamba kubanga si bino nti ngenda kwogera kino bwenkwata nkyuse ngambe kino no kiba kyekyo mba nkyogedde nga nkijje ku mutima gwange so abasajja nabalaga obuvumu nabo ne bagamba n'omwana storiki era baatuuka ekiseera ne bagamba n'omwana wa ddala tuve mu bino bano bye tubadde tulaba so abasajja abo nabo bantu bwe tubalaga nti tuli bamalirivu ate bo bennyini be bagenda otuwa amagezi ti katikola kino okuva mu kino ky'olimu naye mbeebaza mwateekawo embeera mwabateeka ku puresha kagamba ne kantu gwe gwani tubuulire ekituufu gwani ne mbagamba yenze Bobby Yanga agaba adhoni ndi munyankole nva eri mu disitulikiti ye Kamwenge teri anteekamu ssente teri yankubira essimu nti jangu neesalirawo nga nze kyova olaba ne byenjogera mbyogera nga sitidde ate ekirala kyenzikiriza nga mbagamba olwo mbagamba olunaku olw'okufa nga terunatuuka temusobola kusalawo nfe mpozi nga lutuuse mwabadde temugenda nakuntuusa wano ng'olunaku lwange olw'okufa lutuuse so nembalaga nti siina kyentya obuzibu bwe tulina tulaga nti twagala nnyo obulamu bwobalaga nti banange nze ntidde ngenda kufa sebo bagamba tukulina awo bakukozesa ensobi ne bakwogeza kino ne bakwogeza kiri nze nalaba nti waliwo abasindika era babaagala bakozese nezikamera bakole ki yes batwale information nti ono tumulina era ayogedde kino ne kino nze nabagamba basebo siina kyengenda kwogera kisimanyi njogera kyemanyi teri anteekamu ssente mbikola ku lwange byenkola teri ansindika nti genda okole kino oba waliwo kino so basebo mwe mumanyi saawa zino mwe mumanyi kyemusobola okukola mukole kyemwagala kubanga sinza asoose okufa kasiina kyentya nga ndi byange nali maliridde naye ng'era tebasobola kukola ki tebasobola kukuta ng'olunaku lwo terunatuuka banga basooka ne bakutereka ne balaba ekiri bweru ninayo n'essuubi nti nekibalama ayinza okuba ng'akyali ng'ate ali mulamu bulungi
kubanga ninabe nasanga ngabanga mbaba maze emyaka eji emyaka ebiri ninga abasinga emisango gye baza bajimanyi oli agambaze nabe mundu we nabe mundu nzira yo kunona magazine ngo busajja bundia ushegera kali ulira abantu be bakusibye nabo wallahi tokwatanga ya dene chiboko nokuba omuntu naye bakusibye nabe mundu bakusibye na kati balowoza nti hibo veyo kiba kitya so bana Uganda bwe bakwata omuntu wafe tubeerewo tumubeererewo ate tu soke tulindeko kupapa kubanga sibuli ali mukomera nti musibe sibuli ali mukomera nti abamusibe eh kwanga tugenda kupapa ate ba nga bamutaddeyo nga katego baagala funirawo bantu soke nga tulindeko kupapa so kyekyo kye nsobola okubagamba sibuli ali mukomera kubanga nga tukyali awe kawempe waliwo abasajja be batusindikira nga balina bye baagala otuteekamu ne ba maana batugamba nti abamu baali bava mu state house nga bajjanga nti be babuulira enjiri ne batuleeterayo commanders nenda abasajja ne ngamba weewe so naye nga kyonna kye kiri abasajja bano bajjanga nga babuulizi ba yes nga balina ne bayibuli ne bajja ne batusabira ne batuleetera ne ku byokulya ne nga baba bambega baagala funa bigambo mufi so nga bamala baba buuza yes nga babuuza hihi kati gwe wakoze musango kisebu nedala kitufu waguza tukuyambe ekitegeera nga betufuula baagala okuyamba kumbe so ekyo nakyo muyina kwebeereramu ya Bianca esebo watu wali mu ntandikwa bakusiba lwa genda kukyalira densit era bakusibira wayo genza kyalira densit naye ate eno mumaaso tulaba oyawukana naye mwawukana mutya kati bwe batukwata ne densit bambuuza kati Bianca ono densit muganda ng'oli munyankole mukwatagana mutya ne densit omuganda yes awa zinalwanirira Bobi Wine lwokuba Bobi Wine muganda gw'obiyingiriramu wa mbagamba banange kyetuliko tekikyaliko munyankole mukiga munyolo mutolu fenna tuli muna Uganda ogu so temwina kutwawula basajja mmwe ne bagamba tugenda kubaawula kubanga ono muganda alwanirira oli kati ate gw'oli sayidiki era densit ne bamuggyawo ne basooka ne bamuteeka wali ne kati ne batandika okuvuma nzi kati laba abubeesibako biki biki ne mbagamba mmwe mumanyi bye mwogera naye nze kyendi kyendi era sobola kukyuka ne bonangira ne mungamba Bobi Wine agenda tukozesa atusuulewo so munjogera emyango bo kye bategeeza nti omyankole talina kuwagira yes kyebaali bagezaako okutegeeza naye nze nasigala ku mulamwa ne mbagamba ate bye mungamba saagala na kubiwuliriza mugamba nti Bobi Wine atukozesa agenda tusuulawo Bobi Wine si yatukozesa gamba ate ffe tumukozesa kubanga Bobi Wine yali badde waka nga atudde ng'ali bibye naye yasalawo n'agamba kakole ki kaje kati naffe ne tukola ki ne tulabira ne tugamba katugoberere uyu bana Uganda abantu tubala abasajja bano tubalage nti bye tukola tubikola ku lwaffe twerwanirira tetulwanirira Bobi Wine buli omu ali mu kwerwanirira mu nsi eno kitegeera kati bwoba okyali eyo nga naawe olina endowooza ng'eyaabo abasajja egamba nti bagenda kubakozesa ate babasuulewo nedda teri ankozesa nekozesa ndwanirira nsi yange okitegeera so era nabalaga nti bye mwogera tebiina kyebimbwa tebindya era ne mbakakasa tisisobola kuzikiza ne bwe munaleeta ebyo ebya tribalism okwagala otwawulayawula so densit bakola ki bamuggyawo simanyi oba yamalayo bbanga ki oba wano yatuukawo atya nange simulabangako ne tutuula ne tukola ki ne twogera so simanyi bye yayogera okumuta alabika baamala ne balaba nti ye kyalwanirira kituufu ne bamuta n'agenda naye nga nze baali ate n'ekirala ne bandaga nti bandaba nnyo nga nkola ki nga nkozesa ekintu ekyokubeera omunyankole ng'ate nvumaganya Museveni kati ne bakyesibako ne bagamba kati gwe katukusigaze soka okole ki ofune amagezi okay. Niira ne nsigala ku mulamwa yes. Kati awo wenyini bo densit yajja mu kooti olunaku lwe mwalina okulabika mu kooti mwembi ate gwe ne tutakulabako era ekyo kyekyasinga okusukula bannayuganda emitima ne batandika noga nti Bianca yafudde ng'abantu beebuuza Bianca ali wakuba olunaku olwo abantu bajja mu kooti nga bazze nnona abantu babiri densit ne Bianca naye ate twafunako densit yekka era abantu buli omu n'avaayo ne bundi eyiye endowooza eyiye abamu ne bagamba Bianca balabika bamukubye ali mu koma tebaagala mujjayo kati
Bobby Yanga alabi kabamu senga wano nyanga ika tijibale tamu muramu. Buli omu ya vayo ni mboze yu. Church to faith, ali wao. Echali unga wengugambi, balabika. Katinze kwa waliba singo kwetaga. Ngabu wengugambi, tipaso volo kwe so mtu, nga katego, nga waina kwe vietaga. Kupanga Museveni, umunyankoro kuvayo na yogera direct wati mukamera. Chimulabisa. Kupanga Muganda solo kugamba, baba banyankole baga nyokuwa gira fetu kuwagire. Katine wagala wakolechi. Singa simanyi gamwemu abatulaba saa wazinu. Nze nali badde nkyali munda. Eranga sisubira nakola ki kufuruma. Kupanga zibu natuke elio msajja na ngamba. Gwe akakaka weddemu. Ngabiri abiri mugu muta na ita otosobola kufuruma. Irabwe bama lukuru onda tugenda kuta. Ilo nengamba katonda ya manyi na ye chena leke bweru nga manyi chija sigalanga chikola chitambula. Wanga bu video we nkoze busigalabu tambula. Nga irabu zamuba na Uganda manyi. So nagamba mwemu manyi hatibi nagendo kulaba. Nga manyi wabweru gai itiride. Nebako mwone bagamba soko ujikali. Nebampita kwekulabi kako mkote we wanda vida. Au wenyini mwja mkote. Awasa javano. Ate church abache ngule mitima okutusa ate kuleta mukoti kuba twali bali okutugaye bali bakugani denga bagaye bakuta batumaze okulona ate church atuka ne bakuleta mukoti bakugamba konti bagamba bigambo chao bagamba nti jangu gwe tukutwala mukoti obate wategerana tegerana to jamu koti bakwata bukwasi ne bakufulumya ne bagaja ntu gende Kati nze samanya kubanga abana bangama nti abamu babakyusa mu bifo tebakuleka mu kifo kimu. Bwe bakuteeka wano malawo wiki emu baalina ku nga ssatu ne bakuteeka mu kifo ekirala. Kati ze bwe bampita bweru ne bagamba bwe bampita ne bagamba gwe wa people power. Ne ngamba wanji nga sobola kyegaana kubanga ndi wa people power. Ne ngamba wanji yambala ne nyambala ngamba bakata ate kiki ekiddako nga simanyi kubanga nali simanyi Dennis taaliwa. Ne ngamba kale kanyambale. Pango buinza saa wazino mwemu bulina era ne nyambala bulungi era mukufuru mawo abana abali mu gundi yao basigalayo na wanika bwento mukono ne mbagamba mugome chonache chiri kijja kugwa abana ne bagamba banango no mwana era nazamu abana banja amanyi kwanga baliwo banjo banga 12 ne bagamba banange tulabya abantu naye mwana goyinalo olabo oyogerera mu maso ga basajja bwoti wallahi Uli wa people power. Go wa people power. Gwe tuwali tulavye. Hira neba mfurumia. Nga habidi nga wana baba sibe yote wali ya teba manji jebali. Nga teba manji. Na henga haba singe misango baji manji. Ngoli ya kugamba zena. Kwa tejambi ya nente ma family. Yona nente ka wanze. Na henga gwe ate gwe wa sibe ulaba. So nembela yeyo neba mfurumia. Nga banta dira masike kumaso. Eba nyingiza mukamoto. Kwa nebata niko kuntisa tisa. Tukutuwala simanyi karuma. Simanyi tugenda wanga vyevogera. Ngangamba mwe mumanyi era nagenda okulaba nga banfulumye motoka nga ndi na bweru mukunfulumya ne bajja mu masiki ne bagisigaza mu motoka ne nkola ki ne nvaamu ne banyingiza mu koti ewanda biri okay wa esigaza ekifo wavaamu te wakitegeera na kitegeera ne mukuvaayo mazima gali nti saakiraba ko yade kwatewa n'abaana bali boogera bye batamanyi ngona gamba tuli mu safe house ekireka ngona gamba tuli simanyi Narufenya, bwe vitio. Ngabudi omuta manyo. Okay. Kati ya otuse kukoti. Bwatuka kukoti, emoto kaje wakuletea mnyo wajitegeretika. Era sajiraba. To, orwa kuja mmoto kwa wakurukusa ukurukusa. Bankurukusa ngate, batadeo bwe tinga tosola kuraba. Magika tosola kuchuko la vene moto kaje wakulete demu. Soku ya, weka nzi, no ngori kukoti na weru. Ya nga ndi mukoti na bweru ejjukira bande singa nze nani efunyiza bweru nga namanyi siji nakale nali yes, sina namanyi kukoti wali mugomvu otuse kukoti wawulira otya ngo otuse kukoti mudobo kuba wali omaze ebbanga ddene nga tolaba ku banno bana people power olunaku olwo nojja bali bazeera mu bungi nga bwe balaba wawulira otya okulaba nga abantu abo bonna baavaayo okujja okulaga nno bali bumu naawe kuba wali temanyi wava eri gye bakujja ng'omanyi olabika ogenda mu kifo kirawo oba ogenda kufa so kati bw'otuuka ate ku koti wawulira otya njagala otwe feeling eyo gye wawulira experience eyo wawulira otya then no n'amawulire g'okufaako kuba ffe twagenda okujja ku koti nga ffe tumanyi wafa naye ne batugaba Bobby Yanga ze mu koti
netujja tulabe nga tuzze kakasa oba omuzimu bagulese oba balese mulambo baba nga tetumanyi nti tibagenda kuleeta naye nga batugambye Bobi Yang ajja mu kkooti netujja ffe tulabe bulabi netugaba batusangayo kesi gye tunaddayo nayo ggwe amawulire g'okufa kwo wagafunako olwo oba wagatebera luvannyuma nga tuvudde amazima gali nti nange mu kutuuka ku kkooti wennyini kyalinga kirooto nalinga aloota ningamba ii kino kirooto storage muntu gwe nasooka okulaba yali Eddy Mutwe natuuka ku kkooti nendaba Eddy Mutwe ningamba lindako ntandise okuloota neneesunako ndaba oba kirooto nindaba nga si kirooto ningamba lindako kyogamba omwavu si waakufa kati nali manyi omwavu waakufa naye nagenda okulaba ng'omwavu si waakufa nebanyingizaawo bambi nawulira essanyu ng'abaana bawanika nengamba waw nenkaaba kubanga essanyu lyayitirira ne ntandika okukaaba abalala ne balowooza nti ndi mu bulumi bw'amaanyi naye nga lyali ssanyu nga ngamba bannange kiki kino mazima kweri nkomyewo wabweru ndabyeko ku musana naye tegali maanyi gange abaana abo be babateeka ku puresha ganda wange Eddy Mutwe nkwebaza byonna byokoze weebale bambi so mwebale mwebale bana ba people power wallahi sina kye nsobola basasula nemba kakasa sigenda kuzikiza era teri kuzikiza Bobi Yang aho kukoja amadenzagala amawulire g'okufa ko kuba ffe nga tutuuka ko nga ng'okyalina omunda nga tetunnakulaba era twajja ku kkooti ndowooza kunona kesi era emmotoka baali bazirese zigenda otwala kesi so gwe bagambakawo ku kkooti nti wali ofudde oba amawulire wagafuna omaze kuvaayo amawulire nze saagategeera yadde yadde kubanga abaana tebabakkiriza kwogera nange manyi abasajja abo muba mugamba kisemberayo osemberayo n'okumpa ebintu bye bampa okukozesa eruzira babiyisa mu ddirisa so basajja saamanya saamanya nti baali bakoze eki ntakalambo kange gye kali wabweru kali mu kutambula so nabimanya nga nvudde eruzira nangamba mwana gwe wafudde ningamba lindako kituufu ne bandaga akalambo kange nga kanfaanana tewatyamu okweraba ate asa atya kubanga namanya abasajja abaana ba people power bagezi era singa tebakola akantu ako singa nkyali munda kati kati baalabisa baabalabisa ne bagamba ii ate gwe babika yono wano mulamu kati lwaki tetumubalaga naye nga bambi mwebale amagezi mwongeremu abasajja tubasinga amagezi ate n'obuvumu tubasobola mu bufunze obusajja tubusobola kati sorry njagala tunyume ku story ya eruzira eruzira yo wakulisa watya kuba yes bwe bakujja mu kkooti awo omulamuzi yasooka yakuma bero omulundi ogwasooka okujja mu kkooti naga ogende eruzira n'omalayo wiiki endala eruzira yo wakulisa watya nga tetunagenda eruzira kyenjagala okubabuulira bannayuganda abalamuzi simanyi baani abawabi ba gavumenti bakolera ku orders babagamba kola kino so nze baali bagenda kumpa bail naye omusajja bamugamba oyo mwana bw'omuta sebo obubonero tuba tubusudde so ayina kutuukako eruzira so bali mu kamera baba balaba buli kye bakola bagamba bakolera ku order nti kola kino gwe ne bookola byonna bye baagala era afazaali bagamba gwe lwaki omulamuzi omutunuulira bubi ekitegeera era ekyo nakyo nekikusibya so ne bantwala eruzira enatuuka eruzira nze sigendangako eruzira ya n'okukyala sigendangako nakukyala simanyi mbeera z'eruzira bwenatuuka eruzira nga banange wali okwambala yero teeka ate okimanyi nti sikwatagana ne yero naawe okimanyi bulungi si kyekintu ekisasinza obubi kyewaliseomukuba kati afazaali onkuba embooko zonna z'oyagala naye yero kati bwe ntuuka eruzira batandika okutusomera amateeka teri kusemberera katimba teri kukola ki mpulira nti okwambala yero wano teeka emagamba ate eryo teeka lyo ngenda kulimenya waliwo no ogundi ticha omumanyi kawuki yaliwo asobola okumpeera obujulizi nawanika omukono nemugamba fande nze ndi wa people power saawa zino bw'oleeta kiyeero kyo nze nga sagala kukyambala ogenda kunkuba kibookomeka
kubanga yero yosigenda jamba ala chioka nchogere ngabona ba ulabana ne baseka naga muno mwana mularu ngera nali mulamu bulungi nyo nemba gamba mugenda kunkuba kibokomeka basajja yati kubanga yali tasubira munta sola kufuma ya kigambo bwechite mukama nemugamba sigenda kubyambala nze sikwatagana ne yero era bwe kuba kuba migo musembeze migo mujja kunkuba balowoza nti byakusaga Nibabireta, neba manyanti vya kusaga. Bebatu usawo, gundi nimbi suleri. Nga tisagara kubiku atako. Elaba nkuba yochipo, kweza. Liaba anaba kuba. Alibu mwana ba muitama vini. Oliba mutendeka kuba. Akubo muko no ulirango ya gala kuzirika. Nina bagamba, nibagamba muveko. Elaba mvako, nisigara muredi zangi. Tewayamba la uniformu ya ruzi. Najiga, nanega, ina wana mbade nsula muredi zangi. Luzira obulamu bwe luzira bwali mutya wakoma kwezo mboko za uniform awa waliyo nenda ayi mboko nakoma kwezo kubanga era era nemfukira usirebu lwagambo oliyo yaganye yero nga buli omama nyo omwana yaganye yero kugawa wavaye luzira nga buli omama eyi amanyi nti oyo yetakwatagana ne yero kati den luzira embeera mbi abaana bavunda abaana balwadde bali bubi gundi obuwere ensekere ziri eri so abaana baffe bali bubi sigenda kulimba embeera y'eruzira mbi nnyonnyonnyo nga bw'owulira kyogamba embeera mbi nnyo nosinga musefausi gyewali mbi nnyo nga bw'okiwulira kale nze nafuna kyansi olwokuba abaana bambi baali bamanyi ne banfunira wensobola okusula naye ng'abaana bali bubi basula ku kigaali ng'omuntu wano ne wano toyina wesobola kwekyusiza so embeera y'eruzira si nnungi mu abali eyo twebeereremu tetukkiriza kutukwata temukkiriza kubakwata era mbakakasa bannange abasajja baagala tusiba era saawa zino emyezi gino bonna abaana be basiba tebalina musango jesiti baagala bakole ki babasibeko ebisango babalemesa okulonda kubanga bakimanyi abavubuka fenna twagala nkyukakyuka kati bali mu kubasiba era bw'oyimirira awo eruzira n'olaba basi abantu beereeta buli lunaku ogamba kiki kino so abavubuka mbasaba banange okucyakala tusooke tukuteeka ebbali okunywa emyenge byonna bye mulaba nti bikola ki bigenda tuviiramu okufuna obuzibu tusooke tubiteeka ebbali tusooke tulonde pulezidenti gwe twagala abalina enviira amarasita bannange abasajja abo tebaagala marasita era bwe bakusanga ng'olina ebiviira ebyo komera toona era bakutwala direct ne bagamba bakusanze n'enjaga enjaga bagiina bagikuteekako ne bakuyingiza so mwebeereremu sooke tulwanirire ensi yaffe tujja kukyakala nga bwe nakugamba nti nze nange njagala ngendeko mu kirabu nkyakale nkole ki n'ebyo byonna nabyerekereza ne ngamba kabisooke bidde wali so abavubuka mbasaba bambi kubanga abasajja buli bwe tuyita batulaba so twebeereremu ebyo tusooke tubiteeke ebbali tulwanirire ensi yaffe natukyali ku nsonga y'emisango egyo bwe twali mu kkooti bakusomera omusango gw'okuyuza ekifaananyi kya president Museveni ekifaananyi ekyo wakiyuza dde amazima gali nti ng'ekifaananyi ekyo nga bakiyuza twali mu kuziika twali mu kuziika si Rita yali Rita twali mu kuziika Rita kati bye boogera nze ekifaananyi mba nkyagazaki singa bagamba nti wakuba Museveni oluyi awo naligambe nti kale nga tere namulabako kubanga wallahi sigenda kubalimba omusajja oyo simwagala naye ate si ekifaananyize ate nkyafaananyi tekirina kye kinkola naye omuntu nze bwe buzibu obuzibu omuntu gwe njagala kati ate ekifaananyi buba na busiru bw'oyuzayuza ekifaananyi naye nabo si bakyamu kubanga balaba ekifaananyi kye basobola okukulagirako nti bw'olaba omuntu asaze ekifaananyi kyo bambi era bakulaza obukyayi naye nze ate siri ku leve eyo nze ndi ku levo ndala siri ya bifaananyi bwe saba busabi nkusange mulabeko just nze ekifaananyi ate siri ku levo ya bifaananyi
nimbera otundu gambia mabega county mbera eruzira mbinyo so kati so tubulira ebyemmere byo eruzira mu bariyati mulyabiti bwali yo walaba mmere tije mwali anga kuba okusinzira ku mbera jo nyonyode kati mmere bwe ndandi ko ji imagine nga mtu bwange swana jira bawo sira bawo mmere so njaga omwe mwali anga biti eruzira ate ruzira wafu emere kiwunga te kino kyebakuba mu mulundo bwe kiti bakuba mu bwe bati ne baleta ne ba baterawo ne mulya so embeera ye ruzira te yali nungi nakamu so ndoza bibime byanvirako kulwala ngata amazzi getunywa si mafumbe ne ndwala bitayifuidawo era nayisibwa bubi era kati natandise okuterera kwanga dozi yaweddeyo Yes, typhoid yali akuluma kuba otwa olwakomyewo mu kkooti twakulabye wakomeddewo okukanula ng'olaga embeera gy'olimu ate mbi nnyo okusinga gye wagenderamu embeera y'oluzira eyo yakuyisa obubi okutuuka ku mbeera eyo ya embeera yampisa bubi abaana bali bubi Bobby Young Eseva Mwandi agadde okusibula kuba embeera gy'olimu wadenga dozi wajimazeyo na era kyamanyi toli mu mbeera nnungi nnyo so nandi agadde okwerekereza wadenga bingi byenkyayagala kwogereko naawe n'abalabi bange era bakyalina ebibuzo bingi naye osanga we tulifuna akadola tuliddamu ne tusisinkana ne tusobola okunyumyamu so obudde buno mbadde nsaba owa abalabi baffe obubaka bwa obusembayo obabuliyeko ne ku mbeera gy'olimu essaawa zino eno obabuli embeera y'obulamu bwo so oli musajja alina famiri nzijukira wangambako nno alina omukyala omukyala ono embeera yamuyisa etya nga toliiwo kuba kyemmanyi gwe wali aleeta omugaati ku mmeeze waka kati obudde obwo bwe batuuka nga bakusibye famire ye eno wagireko otya yabeerawo etya mu bbanga eyo lye wamala nga toliiwo famire yange nze nagikwasa Katonda era oli mama baby namusindika mu kyalo kwanga nalaba bino bye tulimu tagenda bisobola kwanga wano nali ngenda tugambe ngenzeke wane kamocha mulese waka atandika okweraliikirira ankubira essimu bananga alaba nkomye oreti nagamba wonye woli oba bakuli bakulidde so nasalawo mutwale mu kyalo naye nga bambi abantu bambeereddewo afunyeyo akatwalo n'akamusindikira bambi mwana yabawe namba ye so baadde bateekako ng'akola ki nga bamubeererawo so sigenda kubalimba simanyi gange manyi gammwe mwe mubeezaawo famiri yange kubanga nze siyina ssente n'omulimu kankubuulira ekisembayo bangoba era nga byebimu ebyo kati konteyina yange gye nali ntundirako gye nali ntundiramu ice bagisooka ne bagiwamba ne bagjako zi stickers biki biki ne bagamba bossi wange njangobe ningamba mbadde nfunamu ssente meka era nengamba amanyi kanga teeke ku struggle so omulimu gwe njafuna era waliwo yansuubiza omulimu naye ngaessaawa yonna ngenda kutereera mbasaba tubeere bagumu tuyambagane mu buli mbeera so nga nsiibula abalabe baffe abatulaba obubaka bwembawa tusigale ku mulamwa tuve mu byo okutukyusatuusa simanyi batuwa bu ssente tutunde ensi yaffe ku lw'obunusu teri agenda kulwanirira munnayuganda ndaba gwe agenda okwerwanirira so twebeereremu budde buweddeyo tusigale ku mulamwa ate tuleme kutiisa baana bwe bakukwata n'otandika okuva eri n'ogamba nze bankubye bannange mpulira nfa abaana bajja kutya kamba kakase mu poliisi neeyo wonna mu bitongole byonna ebya security tulinayo abantu baffe so twebeereremu totya kwogera mazima nga bakukute bagambe nze byenkola mbikola ku lwange nga munnayuganda anyigirizibwa teri ansasula so tusigale ku mulamwa ssente bagenda zikuwo ziri ezigwewo naye uganda weeri so tulwanirire ensi yaffe mwebale nnyo mwebalire ddala emboozi ya mwana omulenzi Bobby Young mujulidde wadde nga byali bibi naatera sibi ebijo ennyo ebiri awo ebisobola okutta omuntu era twebaza Katonda nti yasobola okuyita mu mbeera eyo yonna n'atukomawo gye tuli nga akyali mulamu abadde baliyo nga mukyabuusabuusa nti Bobby Young mufu Bobby Young oba mwala wa muzimu gwe mu kkooti kansuubire essaawa zino eno mukakasizza nti Bobby Young mulamu era waali akyali bulungi nnyo
eranga emirimu ja atyaji kwasaganya ja people power nga nkusibula muganda wange waliyo omuna Uganda eyandyagadde okubuuza kamanya embeera gy'olimu essimu zo abantu bakufuna batya akawunti zo zikyali sefe na akawunti zo eza Facebook tebaziyingiramu enamba zo teziri tap team kwega ekyali sefu n'omuntu asobola okwogera naawe era bwe kiba nga kisoboka bade nsaba abalabi baffe obawo engeri yonna gye basobola okufunamu kuba bangi abali eyo nga bandyagadde okubuuzaako bamanye embeera gy'olimu kuba bannayuganda bangi bwebali bangi nyo abatasobola kutuukirira kugamba nti bakwagala naye bannayuganda bangi abali eyo abakwagala era bozaamu amaanyi so kiba kirungi nnyo bwe bafuna omukisa okwogerako naawe. Akaunti zange zona ziri sefu nina admin gwe nalindeseo wa Facebook akuba teyayogera bulungi n'abantu kati ne balowooza nti bafere bali mukola ki mukubafera era nasalawo n'emugoba kati nze nje ekozeseza namba zange tezikyukanga ya WhatsApp eri 0774216518 eyo ya WhatsApp ndala eri 0700791731 eyo kukuba kwe ya Airtel eyo teri ku WhatsApp eyo nenga byonna biri sefu esimu bagimpadde ya mwebali abalungi abanda gamba ya repeat amanya gange enda basaba mbasibulire waneno mwebali nnyo okufollowinga channel yange mwebali nnyo mwebali ddala.